Nkwaniriza ku radio Buddu ey'omuntu wa bulijjo eddakiika mukaaga zezakayita ku ssaawa emu ey'olweggulo ennaku z'omwezi 18 omwezi tuli mu January omwaka tuli mu 2022 mwebale kuwuliriza radio Buddu ey'omuntu wa bulijjo nze Ajuma Lunga bulijjo njagala kwebaza okuwuliriza n'okulondawo radio eno ey'omuntu wa bulijjo mu kibuga Masaka wano we tusinziira ne tukutuukako yonna gy'osinziira okuwuliriza nga lero lunaku lwakubiri buli lwakubiri tubeera ne mukulu Kizito Nsubuga Majemaje ne twogera ku nsonga ez'enjawulo naye twagala okusooka okusaasira ku mwenna abafunye emitawaana n'ebizibu nti nga mulabye nabyo ate abafunye ebirungi tubayozayoza nti mwebale kubanga mubituuseeko mukulu Kizito okimanyi nti omwaka guno gwe tulimu radio eno gye twogererako n'endala zonna mu nsi yonna radio bwe yawezezza emyaka 10 bukyanga evumbulu emyaka 10 beddu kale twagala okubayozayoza mwenna abali mu business ene ya radio namwe mwenna abakiwuliriza teknoloji ono gw'owulira kati awangadde mu nsi emyaka 10 ire mwaka guno twawezezza emyaka 10 bukyanga radio ezulwa naye ebizibu bingi nnyo biri mu nsi eyo mwenna tubasaasidde nnyo amafuta begakosezza nkimanyi gakosa ebintu bingi nnyo mwenna tubasaasidde nnyo katusabe embeeredde mu nteeko kubanda bage mawulire agasinga okuyitingana wano ku TV kale mukulu Kizito sooka obuze kubatuwuliriza nga tetunaleeta nsonga batuwuliriza mbalamusizza n'okubibaza emirimu gye mutuusizaako engalo n'okusaasira bannaffe abafunye ebizibu bitali bimu tukwatako wamu nabo mpozi n'okwebaza abantu beebunaddwawo ku 3 ku lunaku lw'omukaaga twali tuziika omulwanyi Akerodwa Metro twamuziika ku lw'omukaaga naye twebaza abantu abajja okumuziika abantu bajja mu bungi mwebale nnyo mwebalire ddala n'okuyozayoza abafunye ebirungi nti Mukama Katonda yebale kubatuusaako mpozi n'abatuwuliriza namwe mwebale kutuwuliriza kubanga kyamaanyi nnyo bwe tutegeera nti mutuwuliriza kituwa amaanyi ate na nnyo bemaga tukubaganyako ebirowoozo mu kibiina kyaffe kino mubitwala ng'ensonga enkulu era kankosa omukisa guno okwebaza kitaffe mu Katonda atwala ebyabaami ekitovu okubanga nange bannondo byeyo okubanga ngenda kuba omukwaba bagenda okusomesa ebyobukulembeze ebyobukulembeze eri abaami muteekateeka eri ku diocese awo ekitovu neyanziza nyiro obuvunaanyizibwa ojja butwala n'amaanyi kubanga buvunaanyizibwa bukulu ssebo okunondayo nange embeera omukwabo abagenda okusomesa awo abantu bonna kintu kyamaanyi nnyo n'olwekyo tubasiima okutulengera okutulaba nga bakitaffe mu Katonda ne mulowooza nti oba oli awo tuyinza okubako kitusobola okugatta ku bantu abalala obuvunaanyizibwa tugenda butwala era tubweyanziza nnyo weewaawo bingi ebitambudde mu nsi simanyi oba olina good and bad events nze kyenjagala okutegeeza abantu katandike ne kino waliwo omuntu omu yagenze yankubira nakuva Mbale juzi ku program eri gye twaliko opening remarks yange nanga nti Kizito njagala onziri oddemu ekigambo ekyo baŋŋamba bannange naye saawulira nategeeza abatuwuliriza nti Abachina bali mu nsi yaabwe emyaka 10 emabega n'ezigwamu ne bagamba baagala kubeera mu ddembe nga tebagala kubeera mu nkaayana naki ne bagaki ekinatuyamba okubeera mu mirembe ne baga katuzimbe ekisenge ekiwanvu ku nsi yaffe ekisenge ekyo nga n'omuntu anajja okutulumba tajja kusobola kukola ki kukiwalampa akaluubirirwa kiwalampa era ekisenge ekyo kasookedde bakizimba mu myaka 10 plus abantu bakazinda China emirundi 3 naye nga abazinda China bajja n'amagye gaabwe n'endogoyi naki tibawalampa kisenge beetola ne bagenda ku mulyango ne basanga bali ku gate ne babagulirira ne bayingira muno ne bagenda ne bakuba ki ne bakuba Abachina bakabakuba emirundi emeka emirundi 3 kati Abachina mu kulowooza okuzimba ekisenge beerabira ekintu kimu nti nga tunazimba kintu kyonna kiba kyamakulu okusooka okuzimba abantu the character of the people kubanga abantu banga bazimbiddwa abantu ye master oba bebenkizo ku buli kintu kyonna ekikola ki ekiba kiteekeddwawo ekyo kimu n'ekirala era abantu abategeeza nti omuntu yenna bw'abanga ayagala okusaanyawo obugunjufu akola ebintu bisatu ekisooka
okusanya obugunjufu mu nsi ekisooka asooka n'anafuya amaka omutendera gw'amaka stock y'amaka ekyokubiri n'anafuya ebyenjigiriza ekyokusatu n'anafuya abantu abeegombebwa baba ab'ensonga abawe ekyokulabirako akola atya ku maka kasita omuntu ajja ng'ayagala kusanyawo obugunjufu kasita atuuka ku levo erowozesa abakyala nti omukyala okubeera mu maka oba mu bufumbo kiba kya buswavu era n'abuvaamu aba amaze okukwata ku nsi ekyokubiri omuntu singa society ebeerawo b'ensi ebeerawo mu nsi omwo nga abasomesa balengezebwa oba oliawo n'abaana bebalisomeseza ne batwala ng'ekitali mu nsonga ebyobuyigirize bakoze eki obumazeewo ate kasita olaba abantu abeebuuzibwako oba balabirwako the models oba bawandiisi bakagezi munnyo naye nga babanafuya mu kitundu ekyo mu society eyo nga bantu bebatwala nga nsonga okufuuka ekyokulabirako eri abantu oba omaze okusaanyaawo ensi kubanga abo bebazimba ensi n'olwekyo kasita okola ebintu bisatu oba omaze okukola ki okutta amaka kasita ofuna omukyala abakyala batandika okulooza nti okufumbirwa n'embeera mu maka kya buswavu kamene enkola ebirala oba katuve mu maka buli muntu abeekyetwala omanya nti okoze eki kasita okusoma odira abasomesa ne batandika okunyomebwa mu society n'abaana bebasomesa oba n'abantu nga batwala ng'ekitali ky'amakulu omanya nti omukoze eki n'ekyokusatu kasita olaba abantu abeebuuzibwako abeegombebwa abalabirwako nga banafuyiziddwa oba ensonga zebabaako nga tizitwalibwa nga nsonga zijeregebwa naki omanya nti society ekoze eki kati n'olwekyo essaawa eno okusomooza kwe tulina mu Uganda era ekyetaagibwa character building kati abaana baffe abantu bonna kyetwetaaga tulina kirala kyonna kyetwetaaga ekyo bwekitakolebwa ensi egenda kusaanawo oli ku radio Buddu ey'omuntu wa bulijjo katusumulule lwaleero tulina ensonga nga bbiri mu ddira ensonga esooka twagala kukuba tooki ensonga eno erudde ng'etambula naye tetunnagyogerako waliwo abaleeta ekiteeso paalamenti yebanga eronda president ensonga eyo mu programu eno tubadde tetunnagyogerako twagala kugyogerako leero ate Nobert Mao yaleese ekiteeso ekirala ndowooza nga ayagala tukole nga either Tanzania yekikola oba Nigeria ndowooza bo beetooloolera mu ddiini Tanzania mpulya bajja ali ku lukalu ne ku kizinga kati ne wano Mao alina ekiteeso agamba nti oba tukole rotation nga president katugamba ono alikava mu west bw'avaako tuleete omu east bw'avaako nga automatically ajja ayina kubanga ava mu north bw'atyo nga buli kitundu kigende nga kifuna nti kino bwe kivaako addaka ayina kuva mu kitundu kirala talina kuva mu ekyo ate ono abaddeko gyavudde so ze nsonga bbiri ze twagala okulaba lwaki zitegeeza ki zikola makulu ki ziri applicable teziri applicable n'ensonga endala ezizikwatako omukulu kizito simanyi tutandikire ndowooza ku kya parliament yes nze kyenjagala okutegeeza batuwuliriza nze ndowooza nti kasita ensi abalimu kyekiri kyengambe abalimu nga balabika nga abayigizi oba balabika nga abalengera awala kasita if the moment they misdefine ekizibu ekyo kisobola kugonjoolwa nti abantu abali mu society nga abagezi oba nga abeebuuzibwako ab'ensonga bwe balema okuzuula ekizibu ekinyuse ekiri mu kizibu ekiri mu ensonga ereeta ekizibu ekiri mu nsi oba mu bukulembeze oba n'ebiringa ng'ebyo kati ekyo ekizibu tekisobola kukola ki kuggwaawo nze eno ndowooza literally nti omusawo bw'alema okuzuula obulwadde obukuli mu mubiri tasobola kubujjanjaba tasobola kyovudde olaba nga tebanajjanjaba bulwadde basooka kubunoonyereza ne bakupima ayina musaayi omanya omusaayi gwe alina ki ayina malaria ayina ki so that omusawo agenda okujja aba yanukula ekizibu kyolina mu mubiri gwo exactly kati nze njagala okutegeeza batuwuliriza era njagala kuddamu kinyweza eno endowooza yangaza omu kubasoma ensi etalabika kubanga nabagamba nti abasoma ensi etalabika bebategeera ebyo ebintu ebitambuza ensi nga abantu babulijjo tebabitegeera enkola ng'enkola mu byobufuzi system
enkola ng'enkola terina makulu kyekiri kyentandise nakyo kulwaki kubanga enkola ekolebwa bagikola kwegamba nti bwembanga mwagala kukola system oba twagala kukola Westminster system egamba nti tulonda baka ba parliament ne balonda omukulembeze ng'ali mu parliament n'enkola egamba nti tugenda kulonda president butereevu ebyo byonna si byebikulu naye ebikulu abantu abalonda n'abalondebwa kyekikulu. That is what count most. Naye enkola ng'enkola tewali nkola mbi tewali nkola nnungi. Abajirimu, the players, the political players, yes, are the one who count most, because what are the character of the political player? Will they accept okugoberera ekyo kyebakkiriziganyizako ekiriwo oba nedda? Ekyokulabirako kati bwogenda mu Bungereza balonda nga bayita mu parliament, buli nnaku gavumenti ziyiika bwekiri waliwo naye resigninga ono alyoka ono amala okujja ono Boris okujja omukazi oli aliko Ted Mayer ebya Brexit byatwala gundi byatwala ono yaliko eyajja Gordon Brown. Yes, kati kitegeeza enkola n'olwekyo abantu balime kumala biseera nga batunulira nkola kubanga abantu abalabaga nti ati banateekawo enkola ya parliament bajja kugula ababaka. Ne my friend omubaka ogenda mu parliament avaawa ava mu bantu bwe twali tuziike Lukakkata omusirikale oli yadde mukkiriza abapasita baddeko mu 7 abazze okuziika naye pasita akulira atwala abalokole omusomo abalokole abeera Lambo eyo yagambye bw'ati nga bule naga nti musabire ensi yaffe ati twesabire ffe abatudde wano kubanga ffe kizibu bwe tugenda okuba akalu tulowooza nti katulonde abantu ab'amaanyi kubanga nze bwe twali tuziika nze nadenga kifumona bwe twali tuziika nagambye abantu nga batuddawo nebaga buli muntu atunulire munne kyusa omwawaso otunule ku kkono kyusa amaaso otunule ku ddyo buli muntu wetunulire nembagamba obumanga mwetunulidde mumwe mwenna abatudde wano mwenna ab'embuto bameka babalimu nga tewali nembaga nti mwena mwefaanana naye enkya singa mugenda kusalawo omuntu gwe mugenda okuteekamu obwesigwa afaanana mmwe oba tabafaanana. Kati pasita naga nti ebizibu tufe tubireese yavudde kuki ng'aga nti bwogende kati ebukakkata ebibira byonna babisimbye mu kalituusi abantu sekinoomu owa South Africa naye nga babisimba mu kalituusi bantu balabiddwa balala bawagirwa bakulembeze naye nga ate bagobamu abantu n'abasenya ku nku naye nga abantu sekinoomu begabanyiza ebibira eyo abantu bonna babamanyi gye bali eyo kati nga bagamba naye abakulembeze baliwo baawunukula bano n'abatabala bazzenga bakaya ne banange maje tukaba basengula abantu kasokera oluddawo gwalo tuyamba kati pasa ku yasinzira okukola ki n'agamba nti kati mutunulire ono bw'ajja wano nti mwagala ba ssente ne kati buli muntu bwena nga bonna bakaaba muli ku munkeeke ab'ekasokero babasengula ab'ebwami babasengula ab'ebunaddu babasengula buli wamu eyo negye bali bonna nkulaba abantu bonna balingaga abatali mu Uganda nebagala lukatiyo kyenavudde baga buli muntu yetunulire munfune ansi kati ekizibu abantu si nkola nti bagenda kulonda ababaka ba parliament banagenda mu parliament ababaka bangu bakugula nti oba banalonda abantu nga bayita mu president bantu bagula kati bw'otadressinga abateekawo abantu abo kubanga boga nti bagenda kugula abantu eri e Kampala kiba kitegeeza ono ali wano abalonda naye mugule kubanga yasindika omuntu anakola ki anaagulwa asooka okugula ono amulonda agende luddawa agende e Kampala bw'anaatuuka e Kampala ne bamugule okugula kufuuka seiko kajegere onfula bulungi nti okugula tekusobola kutandikira ku parliament kuba kwatandikidde eno wansi n'olwekyo kyosiga kyokungula kyobulala nti waliwo enkola eyobaka bali ku Westminster nga babaka ba parliament balonda abakulembeze nga bali perfect genda Malaysia genda mu Singapore genda luddawa they are perfect enkola bweki era waliwo nejogera nosanga presidential system nga balonda president abantu butereevu naye nga bali perfect ali nosanga ne walaje balonda president butereevu nga government zitagana ne parliament kati bwogamba nti tukyuse system oba olubula kati fenga basomaliyo politique you are missing the point. The point is not the system because the system is managed by the people. Nti yonna gy'onoddukira ojja waliyo ebizibu tewali kiri perfect. Ekizibu okuba obutabeerawo kiba the character of the political players. It is what count most. Bwanga abazanyi ebyobufuzi bafere ebyobufuzi bijja kuba byabakifere bwe babazanyi ebyobufuzi nga bali perfect naye n'abay'obufuzi tibazanya buzanyi byaffe because ab'ebyobufuzi ababizanya bava eno mu bantu kati society ebanga nfu
niregera kibakitegeza nti yavaamu abantu abafu kyovudola nti abachina bwe balowooza okufuna emirembe ne bagaka tuzimbe ekisenge n'ekisenge siki ekikulu nti omulabe takiyiteko omulabe yajjanga n'ayita ku mulyango okitegeera kitegeeza nga tonazimba kisenge you would have built the character of the god of that country ne bali batuzimbe ekisenge okitegeera kyeŋŋamba kati n'olwekyo abantu baleme kumala biseera let us not waste a lot of time nga tudibetinga ekitali mu makulu mu byobufuzi system talina makulu what is important are political players okitegeera ekyo so n'olwekyo enkola eya parliament kati kambabuuze oba teyajja wano ne bamulonda nga wa parliament n'atagala ate mu myaka giri egyasooka oba juzi teyesimana wantu wonna yagenda bugenze ekibiina ekisinga abantu kyekirondaki kyekirondera omukulembeze w'eggwanga kati ogenda n'owuli abantu nga bakuba dibeti eyekyanga ekito olinaga nti bannange nanti omuntu aweddemu amaanyi takyasobola kutalaga ggwanga ate bw'anaagenda mu palamenti awo ajja kubagula ne batamanya nti ate omuntu palamenti yabulabe nnyo nga obukulembeze bwa palamenti bw'amaanyi kati olaba aliko Boris Yeseri omanya Boris Johnson bamuga palamenti mugalikulira kubanga mwagenda ku kabaga nga abantu bali mu covid ne munywa omwenge omukyakala kati agenda kuva palamenti yemugamba naye singa yalondebwa kuteeka obutozi wa mugamba tolina bw'omugamba okiraba kati n'olwekyo abantu bafe abayivu muleme kutunu even nze neewuunya n'okwewuunya neewuunya engeri abayivu oba naye ate nekira debate era zifudde nnyo kubanga olaba previously mu matendekero ag'amaanyi waliwo okubaganya ebirowoozo ng'abantu bakozesa obwongo naye kati abantu balina nga robot abantu kibakya the thinkers abalowooza mu society the thinkers in the society bali mu tulo they are sleeping ate omuntu kubanga omuntu okufuna okulowooza okwebuziba oteeka okuba nga olina free mind oteeka okuba nga oyagala bitono oteeka okuba nga toli bintu byakupangapanga omuntu ayagala ebintu ebitono aba muntu wakwegendereza because you can't compromise that person tolina ngeri gyomujingajinga kubanga it takes time abanga omuntu atalina kyafiirwa webali nnyo kati omuntu ayagala ebitono muntu muzibu why kubanga tolina kyogenda musenda kwegamba aba with free mind era kyolabaga nti the greatest thinkers babira abantu nga balina ebirowoozo byabwe biri awo tolwali muntu abyenfiiru tebirina influencing factor kubanga oyajaga nti jagala oliaga abanange they are self driven jagala go tunulya abantu abasi the greatest people abadde mu wansi w'enjuba babadde baavu tunulya omusajja Mahatma Magandhi tewali muntu ya influence ensi kasokanga abango ogyeko Muhammad ekusaasira n'ebere ku ye ne Yesu Kristo tewali muntu ya influence ensi kosi kasokanga eberawo kwenkanankana Mahatma Gandhi yafaina mikalabanda wuuli naye ye muntu eyayimiriranga ekigambo kye kyusa ensi yonna nfuna bulungi kati n'olwekyo kasitosanga omuntu ayagala ebintu ebitono mwegendereze why because akola with conscience kati gwamulabe ebyolooza nti musiru tategeera takola ki naye kati sobola kati look at this kati essaawa eno tunuulira ababaddewo olina gye naaga tugenda kukola struggle kati debate kiri mu debate essaawa eno nadde ndaba ekitiibwa Kyagulanyi bali mu kugulanira abantu aga nti banange mwatulira mudde olukwe kati kitegeeza ki kati ne wakola system ng'eyagala kugyawo omuntu naye nga system nga abagenda okuzanya abali mu system nga bafu omala biseera you're just wasting your time n'olwekyo let us not misdefine what let us not misdefine ekitutawaanya katugendeko munda katono nnyo mu nitty-gritties mu ingredients z'ebintu bino ebibiri nga koyogedde nti kati ebongereza parliament yeri mu kugamba Bolson nti wagenda kabaga nga abantu bali mu covid nonyo n'omuyinde mutamira ngati wali SOPs lekulira walaga ekifaananyi ekibinga omukulembeze ekyo parliament erina obuyinza erina amaanyi meaning nti n'omukulembeze ono amaanyi gamukeeyemukko olw'enkola eyo other than enkola ng'eno eyaffe wano bano balina ekigendererwa ekyokukeeyesa amaanyi n'obuyinza bwa president abantu abali bakungulu kwegamba manyi era Katonda tuwa omukisa era nze Katonda mwebaza kubanga mbadde obusobozi okutegeera ebintu bino ate bw'omala okutegeera ebintu bino munda ofuna eddembe kubanga buli kintu ky'oluba okiraba kati abantu kyebatanategeera abamu bali muga nti president aweddemu amaanyi takyasobola kutalaga ggwanga ayagala wano eno yenkola emusaanyaawo emugjawo kubanga kati wali muntu asobola nti tujjawo president naye kati saawa eno parliament ebanga yense emugoberawo nebanga yakalonde wenda ku bbiri kubanga emulinako the ultimate authority osegede kyeŋŋamba n'olwekyo abantu baleme kulowooza in fact nze ndowooza ku lwange n'abalowooza nti president ayinza okwagira enkola eno tasobola kukiwagira tasobola nze nkimanyi I can talk
I can nsobola okwogera okusinzira kutegeera kwange nganze omu kubasomesa etalabika tasobola kugikiriza kubanga ebe mujeko buyinza chovudola abantu bakimanya the parliament kijanguyira to impeach the president. That is it okumugoba than president alondeddwa abantu kubanga ina mandate y'abantu tomu impeaching kwa siku you cannot kati kamala kulaga okirabe abantu bagenda ne bagamba tinanti Obote bwe yabera president yalinga ye adeno bali ba minister ne bakola ebyabwe ne bali wano kibatamanya nti he was a captive of the parliament because parliament had total authority over him. Abantu bakimanyi kimanyi bagenda bagamba Obote ye yalinga hands off nga yaleka buli muntu nakola Obote was a captive of the parliament in 80s because they had total authority over Obote. Obote tesima ono kwesimo it was parliament who voted for it Obote kufuka president nolwekyo abantu balime kulaba omanyi simplistic thinking okulowooza mundu oze nafu abantu batulowooza buziba okiraba tibakola ki tibalowooza buziba nolwekyo nze ndowooza nti ekisooka enkola si kyekikulu enkola terina makulu kolete parliament kolete presidential system oba parliamentary system ebyo tebirina makulu. What is important beba players abagenda okuzanyira mu structure ezo kyekiri kyegamba nti ne bwoteekawo enkola egamba nti ffe twagala tulondere mu ki naye kyekiri karakita y'abo bagenda okugenda yeeri bagenda kuba batya system eratambula oba tetambule wali badoga nti system ya mugaso nnyo era ekoze nnyo nkwadde ebyokulabirako nti ebungereza ba prime minister bakyuka nga ngoyi tebamala kubisanya teka nkubulira kino babera na kubongera ne bana gana kitegeere kino mu Bungereza kiri bwe kiti bwalonda prime minister amalako emyaka 5 ne wakola ennyo nakola nalabanga wine kya mukulu kyakoze mu myaka 3 ateka wakalu nga katugene mukalu bwayita nga yeyongerayo kasaba nga bakoze eki the moment kasaba ngeta no tejina gwako nga tijina gwako nga leta sina election nga gati bamu testing lumu kuba kalunga tijifuka etane milala kati omuntu abanga bafuga perpetually kati abantu tukola ki tibakimanyi nti waliwo na sina election prime minister nabanga ine kyakoze kya makulu ekisanyu James naga kalukaddewo ne badamu bakamukubira obada bulaye emyaka ebina tijifuka etane osegede ekyo so naye parliamentary system of what naye abantu bagati abantu bagenda kubajja ko obuyinza bwabwe okwerondera bakulembeze njagala okutegeeza batuwuliriza omuntu alonze omukulembeze butereevu nalonze omukulembeze gayita muntu ekisinga obukulu omuntu gwolonda nawe omulonda endowooza yeriyita ne character kubanga nona alonda oli abalondeddwa bantu okitegera nolwekyo there is no way how you can say that if parliament elects the president then it means that it is disenfranchising the common people. No, because the common people is the one who votes for parliamentarian to go and represent him or her in the parliament. Nolwekyo kati nze ndowooza nti kituba tukubaganyako ebirowoozo bannayuganda mu byobufuzi neneeyisa yaffe ffe ng'abantu ne bannayuganda eggwanga twagala tulitambuze tutya kyo kisinga obukulu kubanga n'abalonderwa nga bali opposition najjala nembaga nti wano mu Uganda tewali opposition bamazima nezamu nembaga nti wano opposition owamazima njagala tukinyweza Dr. Kiza Besigye katuddeyo katono tugende kati mu reality assuming nti kiyiseewo okusinza kuba political players baffe apparently betulina both sides abali mu government n'abali ku ludda oluvuganya kubera ye parliament y'okulonda Uganda ebegenda funa mukulembeze afanana Uganda egenda kufuna mukulembeze omukyamu why kubanga jukira nti wano mu byobufuzi baffe waliwo nebira influenced by external forces nti waliwo n'abali wabweru nga ba influence ganota sente okuditamininga for example government katekiri mu nsi yonna kubanga waliwo entalo bbiri abantu they are calling sphere of influence buli ezinensi zikiremegga zigezaako okwefunza ebifo kati mu kwefunza ebifo oba okukwata mawanga bakwata bakulembeze kati mubeera ne parliament eri compromise it can be easily okugula ababaka ba parliament nga baguliddwa muntu mulala bateekeko omukulembeze ekipapula puppet anakolera bali okitegedde nolwekyo parliamentary system yabulabe nnyo ejjako mu nsi ey'obuyaaye katuweeri yabulabe ejjako abantu ba bulijjo manya ejjako eggwanga eddembe kubanga tuli mu busuubuzi nze kanko ekyokulabirako mu myaka gya 1942 bakola olukwe nga ali mu lukolo Winston Churchill ayagala bajjeko Heath eyali prime minister wa Bungereza ne batula ne bapanga nga batula nti buzanya wano buyita wano musajja tumukola ati ntumujjako nteka ko ebibalo bibabeeramo uchola nti parliament ziika buli biseera kati bumala kola akakodo bantu bane batano bebapanga ekyo ngolo bamuyo bateka ko ki nga baba batwala interest zaabwe kati n'olwekyo eggwanga
eri kubanga nti enfeefu eyabunkeke olwokuba nti tulina batu influencing abangi olabe juza akantu omusajja omuzungu agani Africa basala bonna bafe bagwewo tebalina mugaso mu byanfuna byansi they are useless kati n'olwekyo bw'okimanya ekyo ate nga bwe tuli mu mbeera eno afadhali osigale mu presidential system kubanga nguma okukyusa omukulembeze abakoze eki kubanga bagamba bwe bati tugamba nti eggwanga tugamba bwe bagamba nti eggwanga liizo okuwona obubuyabuya bw'abantu baalyo nti eggwanga liizo okuwona obubuyabuya bw'abantu baalyo si okusinga abantu ababanga abantu bagezi nga baweereddwa obuvunaanyizibwa naye nga balirira mu ddiba nga muki nga museke in other words nti eggwanga liizo okubeera n'abantu nga babuyabuya bwe bati neyimirirawo naye eggwanga tirisobola kuwona singa bano abantu baba balowooza omuntu n'agenda e Kampala ng'akola ebintu ebyandamayininga eggwanga ekyokulabirako singa omuntu agenda e Kampala bamuwa obuyinza n'agenda okuleeta eddagala lya covid nga fu ne balikuba abantu basaanawo okitegeera ekyo onfunye bulungi naye omuntu eno mubuyabuya ali eno mu kyalo bw'abanga omuntu gw'alooza wandibadde naye aba mubuyabuya agenze e Kampala nga mwesimbu eggwanga liizo okuwona n'olwekyo nze kyendowooza okusinziira ku ekyo afadhali tusigale nga tukuba kalulu butereevu newandibadde tulina ebizibu naye bino guno kuyinza okubeera beta provide bwe tuba tulonze ogenda e Kampala babanga balimu ensa n'okwagala eggwanga nti in a world full of manipulation kyangu nnyo okufuna omukulembeze ng'agenda kutunyiika kituufu kubanga bali aba influencing ebintu they want puppets they can easily come and manipulate the parliament then they get a puppet person okutukiriza bibakola ki byebagala so at least tusigale wano nti onayinza ogantya process eyokumugjawo eyinza okuba nga mumu nga sitegenda ne baga nti katugubikira myaka 5 naye mu kifo ekyokuleeta bano abantu bayinza okugula kubanga kati olaba olwaleero omuntu agenda ku kino enkyayogera kino abantu bekyusa kati baneraba ku mitimbagano mu mazima matuufu ogenda okulaba naye tulina okwebuuza naye lwaki abantu ababannabyabufuzi baba nga si beesimbu what are the character of those people because these politicians bava mu bantu babulijjo bava mu ffe ne bagenda luddawa kiba kitegeeza nti ffena ye system gye tulimu natambula bwettu oli ne bwagenda olwaleero najja naganze bano ndi wa kibiina gundi naye ng'alimbalimba siga nti alimba gwe nawe amulonda nawe mwennyini kati baba obuvunaanyizibwa bakutandika okwetegereza ntolonda bulonzi muntu kibiina but what are your interest gwe ng'omuntu kyola nti abazungu bagezi omuzungu talonda muntu tuwa kibiina ki alonda interest because the interest is consistent naye makizito ino omuntu oyogera ne mbulowoozaako n'enseka nzeka leaders are a reflection of their society nti omukulembeze oyo gwolaba teyava mu kkolero yava mu bantu naye kankunyumiza akantu kendowoozezaako omanyi omukulembeze omubi katugambe nti omubaka wa parliament omubi atagenda kukolera bantu agenda okubaliisa akakanja gamba nga bino bye bali bisimayi kubba mataka n'ebirala agenda okukola ebyo mujjeeko amaaso dakuba campaign abe njagala omuwuliriza afune ekifaananyi kituufu kye twogera ddamu ba campaign abe abali bakola campaign obalaba mu kitiiki bantu balamu bakulu pya bayaaye kyobudolaba nzirade nga bawatebukakkate kyobudolaba toyina there is no way you can convince me toyina ngeri gy'oyinza kunnimba nti bayinza okujja ne batandika okusengula ebyalo ne bajja ne batandika ne baddira ebibiira ebya gavumenti ebimanyiddwa ng'emakozi n'ogendeyo ne batandika okusimba mu kalitunsi era ne bagabanoga n'abantu bamanyi era gavumenti eno eri ku kizibu ky'amaanyi kuba abantu bagenda gikyawa perpetually why kubanga abantu abakola ebintu babamanyi ate basooka ne beerimbiko ne influence dwa movement dwa gavumenti kati nakola ekino bano balaga nti obusungu ne babunyigira abali e Kampala kumbe naye nga bali wano babalese noliraga nti wano asimba okuva wano okutuuka ika 10 bajjewo emiti emizaliranwa bataddewo kalitunsi wa South Africa wano wagundi naye nga n'omwana muntu wa bulijjo omunafu common man amanyi n'okumanya naye kyagala kati batu bategeera that connivance esaanyawo eggwanga kyobutolaba nti n'ebintu ebyokulonda bamafia oba bana abafere ababa campaign baleeta abantu abo banaabayamba botabagambako gweyagalaga nti ebina bikolebwa abakapa parliament baliyo bachairman ba LC Finis baliyo bachairman ba district baliyo n'abakulembeze bonna aba government baliyo they know but babanga connivance tetandise lwaleero etandika light from kulonda kubanga eyo business oba nteekateeka egenda okubayamba okugusa ebyabwe byebagala oli ku radio Buddu eyo omuntu wa bulijjo katumale kuwumulamu katono nnyo tukomewo tovaawo
Tukomyewo webale kuwuliriza radio Budwe y'omuntu wa bulijjo. Eddakiika 20 zezibula y'okuwera essaawa 2 ez'ekiro. Ssaawa 2 tujja kuba nga tufundikira emboozi eno. Ndine mukulu Kizito Nsubugama gye tubeerawo buli Lwakubiri ssaawa mpaka ssaawa 2 ez'olweggulo ne twogera ku nsonga ez'enjawulo eziba zitambula mu by'obukulembeze, mu by'obufuzi n'ensonga endala nga bwe ziba ziguddewo mu nsi. Mukulu Kizito tugende ku kya rotation okwetooloola empalo ba president bano mu mpalo z'ebitundu by'eggwanga. Yes. Nseboka malokulamusako ku mukulu Salongo bazanye bulayawo ne nyabo Mangalita Nakaleme Gulamaawo nti ojja kuba bulungi emyaka najyo jejo naye nga naffe tuli balamu. Wow. Nze kyentagala okutegeeza batuwuliriza juzi waliwo omuntu w'amaanyi mu ggwanga yazzeeko wange mu kyalo yavudde Kampala eyo naye nga tulina byazze okutubaganyeko ebirowoozo naye nze kyengenda nga nzuula mu bantu nagamba abantu abawutuwuliriza nti mu myaka gy'ekyenda mu myaka gya 93 mpaka 2000 wano mu Uganda waliwo abasajja bali bakagezi munyo. In fact era movement yali etambulira ku bali nga babongo waliwo owekitiibwa omugenzi Nobo Mayombo waliwo ekitiibwa Mulindo biri maaso waliwo ekitiibwa Ondoga Olive Maza Major Lieutenant Mulindo biri maaso Lieutenant Nobo Mayombo Major Ondoga Olive Maza n'abasajja basirwanga lwanga naye waliwo omuntu nadde njogera yangambe juzi twali mmange eyo naganti Kizito nkutidde wali yogera ebintu nga sibika nga mbibuusabuusa ne juzi twali ne dipitala sise mmange wali olukiike waffe eyo ne yazemu n'akyogera kubanga wekitibwa Muliro yayiseewo manya yazaawo naye n'agamba nti ffe bakaterega ffe twalisakanga mawule mu parliament n'agamba nti lino eggwanga omusajja ono atudde wano ali Muliro biri maaso be basajja bali bakagezi munyo n'agamba naye ekyabadde okutagala bantu kubakwatibwa fitina era n'agamba n'ekirala Katerega Musazi n'agamba ate ekirala president n'alaga nti abantu bonna yali abagala nnyo yali abeesiga nnyo nga be babungo n'olwekyo kyenjagala okutegeeza batuwuliriza kiki singa ofuna omukisa nze nafuna omukisa kubanga mbadde nga baganya ebirowoozo Nobo Mayombo abadde free man nga tosobola kumanya nti omukuba abungo naye nga bwomulaba nga very simple man tebeefuula nti bakitalo naye nga muganda ge bwabikula obwongo bwati ogagisi ungaga nti ono omusajja oba ki kati abantu beesibye ku buntu obutaliimu nga balinga nga batamanyi byafaayo balinga nga bagudde mu nsekkulo owekitiibwa Norbert Mao yagambye nti tukyuse bapresident bavenga mu bitundu ebyenjawulo kubanga banava mu bitundu ebyenjawulo bijja kuyamba ebitundu okulaakulana naye abantu okuba obulungi kyategeeza naye Nobo Mayombo yali badde ategeera Norbert Mao yali badde ategeera nti bwogenda mu mambuka amini bwe yalinga mukulembeze w'eggwanga bwe yava ku mukulembeze w'eggwanga tewali kintu kiriyo nze nagende kobokeyo ngate gye yali ava nagende koboka nga busisira mukabe bwejjuddeyo yumenge tewali na kintu kyonna toyinza okumanya nti omwana omukulembeze w'eggwanga yali aveeyo kati bwogenda mu akukolo neyo yonna mwabote gyali ava waliyo ki ekikulu si muntu kuva ludda wa ekikulu si muntu kuva nti ava mu kitundu ki what is important be bagenda okuba bakulembeze okuba n'omwenge gw'eggwanga era kyo njagala okutegeeza batuwuliriza mu mwezi ogenda okutandika tugenda okuddamu okukuba enkiiko z'abamwoyo gw'eggwanga okwetoloola Buganda yonna nganza akwanaganya emirimu gy'abamwoyo gw'eggwanga era ngenda kulekulya emirimu gyonna gyendiko ngenda kwenyigira kati ku mirimu gya kukunga abamwoyo gw'eggwanga nganze kawuyingiriza w'abamwoyo gw'eggwanga mu Buganda region okuleka nga tuddamu abantu bategere ebintu bino kubanga ekikulu ebyafaayo bitulaga kati gwe weebuuze obote nze natuuka ekoboko nga tuli kintu kiriyo nga tewali kyamanyi kiragaliwo kyamanyi kiriyo nti ekitundu kyavaamu omuntu oyakulembera eggwanga ne bwogenda akokolo nga tewali kikola ki tewali kiriyo kati kitegeeza ki kiba kitegeeza ne ba president okurotate nga si kyekikulu by the way ne bwojja kuwona aliko kati ne bwogenda ate kankule what is so special ekiruhura kamala okugamba ne kino kiruhura eyawukana etya n'ebitundu kubanga batonategeera kigenda mu maaso omuntu baga nti bano baalidde bw'otuukeeyo enjawulo ziro juzi nadde ndaba eyisingiro ebiyumba ebisomero ebitaka butaka katuzira gati wali abantu abamanya bavaayo tenze tebanyumizaayo yewaffe n'olwekyo kyenjagala okugamba nga siraba kyamanyi kiriyo kyawukana nnyo naggwanga n'olwekyo kyenjagala okutegeeza batuwuliriza okujjako nga bantu bafuuse bamwoyo gwa ggwanga kubanga mwoyo gwa ggwanga teyerowoozako yekka mwoyo gwa ggwanga tekimwetagisa kuba nti ava Gindi
moyo gwa gwanga akola ebintu ebiri mu interest y'abantu bonna buli bakola ekintu ekirungi kisasamira buli muntu yenna ne buli muntu yenna akikwata n'akifuna n'olwekyo nze njagala abantu simanyi kizibu abakulembeze kye balina naye bannage I don't know kubanga abantu balinganga that how do we call it that there is what we call selective amnesia nti omuntu okulowooza ng'alowooza oba mundowooza oba mundabe y'ebintu ng'agira nga agenda abuukabuuka oba ng'alonda mu kyayagala kyabakola ki naye nga nakyo sense nga there is nothing else can get out of that endowooza yokulondobamu selective amnesia it can't take us anywhere n'olwekyo ebyafaayo bitulaze kubanga ebyafaayo mu kusomesa mulungi ngaze expert wali ya politiki ebyafaayo birungi bitulaga kitegeeza ki kitegeeza nobody gyava tewali makulu n'amiri gyabadde tewali makulu naye tutegede president gyava ate banga tuwegendereza wano mu ntabiro kubanga buli muntu yena alwalira wadde kusanga ate abantu bagenzi wala yes okitegedde kati ekyo tumaze okutegeera nti si ekikulu si president wawa gyava kwe kufuna bamwoyo gwa ggwanga baagala buli muntu kubanga mwoyo gwa ggwanga talowoleza mu kabira ye nze nali mbeera ne General Sefaali nga tukubaganya birozi twatugera bajeno wange n'abaani bani twatulanga naye awo natugamba naga you see abantu bagala bobanga oweereza nga olaba omukyoli amwetolodde omulanga amwetolodde omuganda omunyankolerani ngaga nti nze muganda wange sigwe mpa naye ow'omusaayi oba omuyima oba munyankole muganda wange yandifendinga ku lutalo kabe mukyoli ye muganda wange okitegedde ekyo kati mu nkola y'engazi yenkola ezimba eggwanga naye abantu abalowoleza mu bufunda baba banafu kati n'olwekyo Nobert Mao president wa DP anafuye nnyo mu ndowooza ye era njagala muteke mu kibiina hajje tukubaganya birowoozo okulowooza nti president bw'aba ava mu kitundu ky'eggwanga ensi okkulaakulana tekulaakulana ku muntu omu. The society is not built by one person. A society is built collectively. Abantu bagatamani. They bring together the synergy. That synergy, bwebanga positive, it transforms the society. Kati n'olwekyo abantu balime kuddawo omanya abantu bwebalebanga balema agati we nayitawo nayitawo oba kino kinanyamba bana agati agenda ggulu naye epikapo. Those are simplistic thinking. That is what we call selective amnesia. Okwogera ebintu nga byakulondobamu. It can't build a society. N'olwekyo tikina makulu. What is important tuzaale society tuzibe character ezigenda okuleta abantu bamwoyo gwa ggwanga. Namini yali yasoma ewawe tewali kyaliyo kyamaanyi. Namini yayamba bannayuganda okukola ki okufuna business nabo babayindi bagende. He was a nationalist. Yazibula bana Uganda chi kati mukuzibula abantu yazibula balugwala baterego bamadi ban yazibula bana Uganda bonna. That is a credit to me as a nationalist. Oli ku radio budwe yo muntu wa bulijjo dakika ziri 12 zokazi zibula yuko esawa ebiri ezekiro sawa biri tufundikire emboozi eno naye tuyinza okufuna ku birowoozo byo ku nsonga eyo tubadde twogerako tubadde ku nsonga ya parliament okubanga eronde kirowoozo ekyaze parliament yebeeronda omukulembeze w'eggwanga then n'ekirowoozo kya Nobert Mao kye tusembezaayo president wa DP ng'agamba nti bakulembeze bano bakyukenga alisiti omukulembeze aliko bw'aba ava mu kitundu kya Mambuka ndese kyakulabirako addako ave mu Maserengeta addako ave mu Masekati awo addako ave mu Kiikakkono bwe bityo ekirowoozo Nobert Mao kye yawadde awo zensonga ebbiri ze tukubaganyizaako ebirowoozo lwalyo kale kiyinza okuba nga kibuuzo oba kirowoozo byonna tubyaniriza radio budala olazeewo ate noti 7529888955 ne noti 78M5M72228 radio budala bale kuweleza nawe bale kuwuliriza abera kwa mkenga ndi mwalo akati omukulu mulabisiza nenze nzikiziganya naye lwanso abaka parliament semba kyakonda president kubanga olaba abantu fa balonde na akalubira bakakwatamu naye ate abaka parliament yabo baba w'omusiti abagula ndibinolwa ne mukawuseza bajja bagula nzikiziganya nakyo tone ndi mwalo kale tweyanziza radio budala nawe bale kuwuliriza mukulu maje nkulamusa kettewo nani nkulamusiza sebo oyogera ne sere yatuwane kati omukozi bw'enkatempya yesebo bannaye mukulu maje bakirigabo byogera ndooga ndabanga ebyo ng'abantu badde batuula wanti ne batakula omutwe twetaaga ebyogo kubaawo balowooza n'okumutyapa waliyo ebinene ebiri omuntu ow'enjawulo tosobola kama ebinene ebiri awo kituufu
osobola okusanga omuyimbi nga ewaabwe gyava nga tebapandika yokana otuuka ewuwe nga watibagana kwegamba abantu batuule wantu bafune ebirowoozo ebikulu ate tufune ebirowoozo ebikulu eggwanga abekayijja babeerako kale tweyanziza Radio Buddu. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Olikuwezo bulungi. Nawe bali kuwuliriza. No hadisima. Nzidam kawe gombola kasankalenge. Muganda nge yaji Umaru. Wanje. Nsonge no Uganda abaka ba president. Nanzo mu ndoza ngera sikiririza mu. Amazima gato labagulira ensi yonna ngenda kulonda just Uganda yonna. Yero ababaka abavuganya oludda olulala be batono okusinga abalimu. Tono kitegeza nalimu omutono agenda kugulirirwa ayegate ku bangi. Ekirala ogamba nti president wava mambuka leero omwe abadde nga nijali esanyi kiddako ave mu maserengeta ekyo kiwagiramu balina okufa sayide emu kubanga ono baba ebizibu byenu nga yenyigidde ku sayide yeeno ebyemaze okukulaakulana so ate eri mambuka obanga enkulaakulana teriiyo ate n'avaayo kati segeza tunokasigala enkulaakulana ey'omukadde nemambuka naye gagenda enkulaakulana ey'omupya era hajisi mambuka wenu ku kyuma ekenyo kigombola kasankala empya kale tweyanziza Buddu. Hello. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Onasalo musidura siridana munyendo. Naye baba mulamu ogwo. Ukwata konyolero mulamu wakufa. Kubanga ugamata abasajja babalonda Museveni. Baba tuwanise nnyo waggulu nnyo. Era tugenda kukubonaabona n'ensi. Wewe bali kutuweereza. Kale nawe bali kuwuliriza. Oli ku Radio Buddu eyo omuntu wa bulijjo. Buddu. Radio Buddu. Wanje. Bali kutuweereza. Nawe bali kuwuliriza. Nanti. Ate obadde kino ti 75298985 Buddu. Bali kuweereza. Nawe bali kuwuliriza. N'olukaga musirimu nga nimusubira olwengo. Naye bannange nsonga ko bazo mukulu ali mu studio. Ensonga zirambulwa bulungi. Weewaawo. Naye okumpa member wa parliament yona nondere president. Nkirabamu obuzibu bwa mirundi ng'esatu. Ekisokera ddala bamemba wa parliament baffe kati beeyagaliza byabwe bo nga bo tebakyafa ku bantu. Ekitegeeza yalonda kinamugasa atafa ku bantu eno wansi. Ekirala ekiraba nga bamemba wa parliament buli kimu kye bakola bakikolera ku ssente. Ekyo kisuubiramu bagulirira ne bakola bali kye baba baagala. Kakati n'olwekyo bwe tutunula abaana ba president bave mu bitundu tekigenda kukulaakulanya Uganda tegenda kukulaakulana lwa bitundu nti bw'oba nakulanya ekitundu ky'ebigimbi n'ekyegimbi president yennyini alina okuyimira ku magulu ge alina okukulaakulanya Uganda yonna era Uganda yonna kale n'ensonga ebadde etegeerekese bulungi newankubadde network bugize Buddu. Hello Radio Buddu. Hello. Wanje. Kajumalu. Wanje. Kulamusiza sebo. Nange nkulamusiza. Ono sekide ekitadde musubiro. Naye ku nsonga gimugamba ke abana parliament balonda. Mumulinganga batakimanyi nti mu Uganda temuli kulonda president. Ffe twagala kirowoozo. Uganda tulonda president. Oba leero abalonda balonde kubanga n'emukyalo osanga kakadde akazi g'amaaso nga bagenda kalondera era tukalonda tukabimanyi. Nze Richard Musuubiro. Kale tweyanziza Richard we bali kuwuliriza. Kale Radio Buddu eyo omuntu wa bulijjo kwe tuli eddakiika ziri 5 zokka ze zibulayo okuwera essaawa 2 ez'ekiro. Buddu. Hello. Wanje. Nze nakate aneti wano munyendo. Nakate twesimye okuwuliza. Nze bannaye enteesa eby'okulonda tubiveeko bubi. Ate tukole tutya? Wadde mu palamenti nga tebalonda. Museveni afuga bufuzi bw'aliko obanga agana endikozi. Kubanga bataaya.
Zenabikola ko wadda. Kale tweyanziza. Tweyanziza oli ku radio Buddu ey'omuntu wa bulijjo. Dakika zirinya zezibulayo ndowooza gujja okusembayo twagalayo omuntu ng'omu tufundikire emboozi eno. Radio Buddu. Radio Buddu. Wanji? Tuwere. Nawe bale kuwuliriza. Zemu nati radio Buddu serebu kubaroda. Aji ensonga eyo eyababaka Okulonda president. Aji sepanacho. Aikoze eki? Semba ukale semba nayo aje. Wakati aje ebintu bino byafuusemu okugulirira abantu kuba tebajja mu wasete kawera nti alonde president n'agaana. Aje ensonga yange eyo Semba nayo. Kale tweyanziza. Oli ku radio Buddu ey'omuntu wa bulijjo dakika 2 kitundu tubenga tuvaawo mukulu kizitondooza. Tewali abuuziza kibuuzo. Kituufu. Buli omu awadde endowooza ye. Okusooka twebaza abadde mu kibiina kyaffe. Ekyo kituyamba abantu okubaganya ebirowoozo. Ate kituyamba okweteekateeka to prepare ourselves for future challenge and leadership. Kati bw'olaba ensi nga America yateekawo abantu abagisalirawo bali abantu 538 bw'ofunako 27 ofunga okalidde yes. Kulwaki kubanga balina ebyama babikusike n'abagenda okukola ekyo bakikola mu interest yaabwe kubanga balina kakundi k'abantu abato naye bakulaganga abalina demokrasi ekolaki kati kamba buli ku kyalo tesoro president ekikulakulanya abantu ebankola nababeera mu office bakita civil abakola abakozi ba government abakozi ba government babanga bateekateekeddwa bulungi bateeka okuweereza abantu bakolaki naye aba civil servants babanga bateekateekeddwa bubi ne bw'okyusa ba president okuva mu ngundi ez'enjawulo tebagenda kuyamba kubanga bebasalawo bali babiteeka mu nkola ate bano civil servant tobajjaawo babanga batudde n'olwekyo katulina kulonda kufuna bantu ba mwoyo gwa ggwanga be basobola okutulisitwinga naye otherwise bwe tubanga tuli bafa okuva mu kyalo fena tukkiriziganyiza nti MP the leaders are a reflection of those who elects them. Yes. N'olwekyo bwe tubanga tukimaze kitegeera kati bw'obanga nawe oyagala olemu kugula kumanya nti akasabbuuni kagenda kusaanyawo okukomawo bakujja mu kibanja ky'omwoli bakugobe ku luguudo obenga tolina gukabirira naye nga ntwala obuvunaanyizibwa okukubira omulanga nanyo ebukakata nze njagala okutegeeza abatuuliza bannayuganda kubanga ensi etuwulira yonna abantu b'ebukakata abali mu Masaka yasigalawo bukakata banga tegendereza abantu abazalira nabe bukakata bagenda kusanga bonna bavuddeyo kubanga bukakata mbabulira why kubanga abantu bayivediza bukakata abantu bagenda mu kubunda tibali bagenda kubayamba balinga abantu bali mu nsi tali mu nsi yaabwe amwandering neze njagala okukwata okukozesa omukisa guno tukyazimba obusobozi fe bamwoyo gwa gwanga tugenda kukiriza abantu baffe kati sokolabe entoba zeziri wano haba omunasanyawo ndi abusole abantu bali wano nti balimba abantu bali mu kukola byennyanja naye ensaalo zibadde ziyamba eggwanga zonna bazisaanyizaawo ate nga president ayina gani ensaalo tuganye zikola ki naye abali mu kuzisaanyawo bantu ba gavumenti n'olwekyo eba contradiction kiba kitegeeza nti abakola ebintu ebyo baba bakowadde president Museveni naye nga balimi kuligambo butereevu kubanga ffe abantu tubapima ku bikolwa situtunulira bintu byoyogera but your actions n'olwekyo ekizibu ekikulu president Museveni kati kyafeesinze be bantu okumwanda bayininga nga bali mu nkola ye ate ekyo kigenda kumunafuya kigenda kumukyayisa ate nga abantu bakikola mu bugenderevu oba oliawo waliwo abagala okukola ki kubanga kyolala baga nti how do you detect a subversive element in organization ozuno to omuntu akuseketera nga ali munda muggwe kyenagamba abantu nti nze kizito obulamu bwange ngeyasomesa etalabika siralikira mulaba ali eri maaso oba ali eri wala niralikira omukwano gwange ali wali kulusegere kubanga iwe obulamu okusinga ntya naye nywa naye nza okusaanyawo kati ffe ekituwangazizza twasooka okusobola okutegeera abantu betuwangala nabo kubanga tubateekako eriiso tukola ki tiri bavaako kubanga bebe obulabe betubeera tutira ddala okusinga bali eri ewala omulaba ali ewala oba mumanyi naye ono gwoli naye mukwano gwo olina okumuteekako eriiso ery'amaanyi bw'otakola ekyo tosobola kuwangala nanyo ffe bamwoyo gwa ggwanga katonda b'omukisa mwebale okutuuliza abasebali banyabo mutulinde kulokubira olujja oli ku radio Buddu eyo omuntu wa bulijjo bwetyo bwetulabisa olwaleero emboozi bwegudde amakerenda kale essaawa ziweze 2 ez'ekiro nze Ajuma Lunange njagala kugamba nti programu yawo tabadde yeddako nkwagaliza kusula bulungi mukama akukumi